This government run by President Museveni and his brother and children. You wanted a president to run this country with you or with who? Your wife, your children. Ekituufu atomato ani afuga egwanga erya Uganda essaawa zino kye kibuuzo ekikyali mu ddiiro olw'ensonga nti omubaka Ssemujunganda yayimiridde ku magulu ge abiri n'atunuulira Speaker Anita Among n'amubuuza ekibuuzo nti essaawa zino omusimbi ogwabbiddwa ogw'abantu naddala ba NSSF ate mwattu twagenze kizuula nga ye minisita ow'ensonga ezo dukide kapeka ewa Salim Saleh era nga mwatu afuna ripoti ebyo nga bikyali awo ewa Muhoozi saawa zino ategeka marathon saidi zawa mu kapichora saidi zayo mu basebeyi ate mwatu ekibuzo nekijja lwaki ate ababaka ba parliamenti batula ku komiti ye okubanga nabo batekateka ensonga ezo ate nga kwotadde n'omukulu oti bwabula okubanga naye yalaga nti essaawa zino ye mukulu embeze atwala egwanga erya Uganda. Ebibuuzo bino ate mwatunga babibuuza omukyalo ono naye yatunudde empwangali kwe kuddamu n'agamba nti ebibuuzo byombuuzizza gwe oyagala oyagala ate egwanga erya Uganda lifugibwe gwe na mukyalawo oba n'abaana bo kubanga Ssemujju naye byamusobedde ne yebuuza nti tibuhabura ne mutabani we Muhoozi kwotadde ne Salim Saleh bebafuga egwanga erya Uganda naye nga ekibuuzo kino teri ayinza kimwanukula ne Anita Among byamususeeko naye nga ku PROJOURN media ensonga zino zeyongedde okwata wansi ne waggulu buli omu yira kubanga ebigenda maaso oyinza ogamba Uganda bajawulamu ebiwayinga bisatu oba bina nga buli omu ayina ekikye ate kyatwala ekya Muhoozi ekya kitaawe kwotadde ne Salim Saleh olw'ensonga nti era ne Muhoozi twamulabye yatadde kitaawe ku nninga amuddize amagye aga UPDF ne tulaba Saleh Saidi Zeri atadde aba NSSF ku bunkenke abagamba nti yayina omukono ogukkiriza oba approval ku ssente ezo abantu ze basonda buli mwezi ebintu byeyongedde otabuka naye nga akujjukiza Sheikh Mukisa eyeewaayo okulombera edduwa mwatu mwetanire ajja kuba akuyamba mu ebyo ebiba biganye PROJOURN media naawe ekibuuzo nkikulekedde tuddemu tweyongereyo.